Hi, how are you? My name is Lydia. And you're watching Lydia's show. Mwe bale kulaba, mwe bale kwe kumida ko, mwe bale kusubscribing, mwe bale commenting, liking. You're doing a very great job. And today is a Sunday, and I'm bringing you the word. Ekigambo kya Katonda with Pastor Subga Hannington. But I want to make some announcement. Omuntu ali yoyo nana nga tomanyi kuwandiika, tomanyi kwogera Luzungu, tusomesa okuyiga, tuyigiriza abantu abakulu okuyiga okuwandiika n'okwogera Oluzungu. So if you're there and you want to learn how to speak English, ng'oyagala okuyiga okwogera Oluzungu n'okuwandiika, tusomesa. Just text me ku Facebook yange, textinga tujja kikwasagana. So let me welcome the preacher agenda kwogera ku the heart of God, and may God bless you as you're watching in the name of Jesus. Well, praise the Lord. Mwena mwena abatulaba era abatuwuliriza abali ebweru, njagala okubalamusaako. Mwebale nnyo Lilian okunkyaza ku show yeno eya buli lwa Sunday. Mukama yeebazibwe nnyo abatuwuliriza. Twagala okwogera ku muti ogugamba omutima gwa Katonda eri abaavu. Katonda ayagala nnyo abaavu, era okuva olubereberye Katonda atulaga nga yayagala abaavu okuviira ddala mu ndagaano enkadde, baana ba Isirayiri nga bava e Misiri nga bagenda mu nsi ensuubize. Abaana ba Isirayiri bonna baatambulira ne bye baakola byonna, olanga Katonda yabatunuulizanga ebisa eby'ekisa era n'abaagalanga, newankubadde nga baali nga mu nsenyi Goshen. Katonda ng'abaagala, Ibulayimu yekka bwe yava mu nsi ye waabwe nga talina kalina ne Salaayi, era alaga nti Katonda yamwagala wamu ne Luti bwe baagenda, n'amugamba Luti yeeyeroboze naawe weeroboze sayidi gy'oyinza okubeerako, kubanga Katonda yayagala omuwa omukisa. N'olwekyali eyo njagala nkugambe nti omutima gwa Katonda bulijjo guli ku baavu. Katonda yayagala okujja baavu mu bwavu, mu nfuufu, abaliise n'abalangira, abatuuze eri mu ntebe ze zimu n'abalangira. Katonda tayagala kubeera ng'oli mwavu ng'omukkiriza n'osigala ng'oli mwavu. Katonda yayagala bw'oba ng'obadde mwavu akugaggawaze, akuggye mu mbeera embi, akuteeke mu mbeera ennungi, akuggye mu mbeera ekaaba, akuteeka mu mbeera esanyuka. Yanakuwazibwa yafuuka mwavu, ffe tubeere abagagga. Ebyandika byogera bitya? Ebyogera twagala tutunule Laazaalo, essuula Yokaana essuula ey'ekkumi n'emu eyogera ku Laazaalo. Laazaalo yabeeranga ne bannyina ng'asula mu ddiiru. Katonda yamwagala era yali musajja we nga mutukuvu. Naye byawandikibwa biraga nti bwe yafa yagenda n'abeera ne Mukama waffe. Naye Katonda emirundi mitono nnyo Bayibuli gy'eraga nti yayogera ne Laazaalo. Otunulira Laazaalo oli ali mu Luka essuula ey'ekkumi n'omukaaga, eraga nti Laazaalo yalina amayute, yalinga alina amabwa, era Laazaalo yalyanga obugudde ku bukunkumuka bw'omugga ku mmeeza y'omugagga. Naye byawandikibwa tebiraga nnyo newankubadde yali mutuukirivu nti Katonda yayogera bingi ne Laazaalo yali omwavu. Katonda yayagala omwavu era amufaako era amukuuma amulabirira. Ebyawandikibwa njagala tutunulire ku kigambo ekitusiba mu bwavu abalokole, nammwe abatali balokole abali naye nga mwagala Mukama. Ekigambo ekisinga okutusiba mu bwavu kimu obutaba kimu kya kkumi, njagala okwogera ku kimu eky'ekkumi. Abooluganda mwenna abali awo, Katonda agamba nti munziba ebimu byange eby'ekkumi. Katonda bw'akuwa ayagala ayagala omuddize, naye tayagala mwenda bya kkumi, ayagala kimu kyokka ku by'ekkumi. N'olwekyo njagala kugamba nti obutakola bwakoma eri abaana ba Isirayiri nga bakyali e Misiri nga bali emmaami, naye bamala okuvaayo ne batambula olugendo luli olw'omu nsi ensuubize gye batambulira mu ddungu nga bali emmaami, kasita baagabana ettaka eri mu nsi ensuubize, emmaami n'ekoma okukola we kwatandikira awo. Buli muntu yenna ng'otya Mukama, ng'oli mulokole oba toli mulokole, naye ng'oyagala Mukama olina okukola. Buli mulokole yenna ali eyo, oba obuulira ku radio, some even preach in the radios but they don't work, some even have churches but they don't work, beera ng'ofaayo kubaako ky'okola, baako ky'okola. Pawulo yagamba nakolanga n'emikono gyange, ne mukalubiriza omuntu yenna era saalina kye neetaaga kubanga nakolanga. Katonda akwetaaza okukola asobole okuwa omukisa. Abuuza ki ky'olina mu ngalo zo, ki ky'olinawo ndyoke nkuwa omukisa? Bayibuli eraga nti abaana ba Katonda mu ssuula eyo ey'okusatu eya Malaki egamba nti abaana ba Katonda ne beemulugunya ne bagamba nti laba mu linnya lw'15 nti ne bagamba laba ab'amalala bagaggawala na buli kye bakwatako bakiweerwako omukisa. Era Bayibuli eraga nti Katonda n'awulira okwemulugunya kwabwe, n'andika ekitabo ky'okujjukiza nga baagamba bwe batya abantu ba Katonda nti okuweereza Katonda kwa bwereere, kana n'agamba niye bagamba nti okumpeereza kwa bwereere, okuweereza Katonda si kwa bwereere. Naye Katonda atubanja kikye tukola, era agamba nti mubeeko kye mukola, muwe kimu eky'ekkumi.
katonda wana sinziro tugagawaza katonda tayagala tubere bavu abalokole mwena bampuliriza sifayo boli bishop boli andikondo boli whatever you are katonda mumbera joli mwe mchitu cholimu kubanga apostle paul yagamantiye muzimbi fena kwe tulabira nakolanga ne mikono jange bwayogera kati nafuti ino kukola bako chokolo limo kwetaga olimo okugeta enjiri ogamenti aluwa ine basa aluwa ina kanu aluwa ina chino sigabuli chona choli na waye njuyo mwabanga tuja gara kubira umulokole omubuli za ageta bera ngo ina chokola so mwabanga kwe chimeche kumine katonda kugaga wazi abana buba limo batu wala nga abadu nga umazo kufa abana buba limo batu nda Bible yetujukiza na mwandu oli ya ina abana bwe yamara okufa kabona nti abana ne bantu banona abali babanja nolosha abana bo batyagala babatwali bako chokola atowe kimwe kye 10 kimwe kye 10 kitujambu avu ne kituwana mbugaga katonda kuwo mukisa bonowa ekimwe kye 10 tandikirawo inzo kubato wanga buli kimu kya 10 buli jo ne tandikirawo tandikale ero nkusabira katonda kuwo mukisa Echimuche chekumi chilabo mkisa. Emirimu jojilabo mkisa. Katonda nenyo muli. Abantu banji tebawa chimucha kumi. Nebabe naba loko labafu. Nebakaba. Nemisana babu uka. Basanyuka. Bayimbanga babu uka waguru. Na yata wabadayo nebibaka nebakaba. Nabaga mkama olimpa diploti. Mkama sirina nyumba. Mkama zinga. Abamu nebagena no kuburi ya nagamba singeno jenzi zemfuna ye za renti. Ani ya kugama te za renti ziri yeyo. E za renti ziri ya uoko leda. Katonda muwechi mweche kumi, olabe rent botoji sasule. Na yaba mute, munga yali denyo kuwechi mweche kumi. Mulo woze, chimweche kumi, mulinga haba sula, mchinyate vijia kola. Ne katonda genda kuwechi mweche, akuenda kuwa mutisa, uwechi mweche kumi. Akubanja chimweche kumi. Mkusabira we nandaba alimu India, alimu Australia, ali Canada, wherever you are, abali effort, mwala wange, wini, olie toro, manyi hoima, mukama, akulaba ekimwe kye 10 manyo chiwa nkama agenda kugagawaza buli enali ali we kimwe kye 10 ne katonda agenda kukolera erinya lya mukama liwewe kitibwa mbasabira mwena mukama oyo agagawaza abavu abajja ku rubungo n'abali samu n'abalangira abakolere n'okusinga bamulowooza muli nnya lya Yesu mwana katonda mulamu ne muloko down yon mbasabira omukisa mu Kristo Yesu mwana katonda setani abajje kengalo amina amina